Gavumenti yakujaguza sako n'okusiima abamu ku bakyala abakoze obwezzingire okulaba nga batondawo emirimu wamu n'okugigabira ku bantu abalala okulaba nga temwana tunabo bebeezaawo mu bulamu obwa bulijjo. Abakyala nga bano bangi ddala mu ggwanga wabula ng'ebbanga ddene bazenga babuusibwa amaaso era nga kino kye kibagudde gavumenti okuvaayo n'enteekateeka efaananako bw'eti ng'asinziira wali ku ssengejjero era amala gavumenti ono mu Kampala era Media Center Minister Betty Kamya agamba nti ebikujjuko bino ebyokujaguza abakyala byakwatibwa nakuza omwezi 10 omwezi ogujja mu kisaawe ky'ekololo. Abakyala bagenze mu mirimu gy'abasajja, abakyala bakanyama, mwebale kulaga nti okubeera kanyama ne mukazi akikola ki akikola. Abakyala bali mu boxing, ndaba ku TV abakyala abasamba obudongo nga bali bamatofaali. Twagala okujaguza Katonda olw'okubanga temunyoomye mirimu, muvuddeyo mugikola ki mugikola. Abakyala ba boxer, ba weightlifters, abakyala ba pilot, tubasaba abali mirimu gye mumanyi nti abakyala bavuga boda boda, abakyala bavuga taxi ne basi, abakyala bavuga birole, muveeyo ensi bamanye nti mwawaguza. Minister agamba nti balina ensonga nyingi nnyo lwaki basazeewo okujaguza omukyala w'eggwanga lyattu yadde ng'ebijaguzo byabwe birina kubeerawo bulinga 8 omwezi ogwokusatu. Ono era asuubizza nti mu nsinkano eno gye banaasinziira n'okwongera okutema entoto ku butya bwe banaagonjola ebizibu ebiteganya omukyala w'eggwanga lyattu. Mu butonde obw'okuba nti Katonda yatonda omuntu omukyala n'amuwa obuvunaanyizibwa bwe yamuwa, tusaba bannaffe bonna abavunaanyizibwa ku nsonga z'abakyala, aba Mothers Union, abakyala bali mu makanisa nga Girl Power, aba Miracle Center ne makanisa gonna aga Pentecostal Churches, tuyita abakyala aba leagues ez'ebibiina by'ebyobufuzi mwenna, twagala tujaguze emirimu gye mukola. Kyokka minisita agamba nti abakyala basaanye okwewala ebikolwa ebibateeka mu ttabbu era ng'akubiriza abo abatundira ku nguudo ez'ekibuga Kampala okomya omuze guno olw'ensonga nti basikangana n'abakuumaddembe ekiyinza okubaviirako obuzibu. Ky'okubanga muselebratinga nti oba mwafuna independence oba muli bakyala oba muli bakristaayo oba muli basiraamu tekijjawo mateeka, tekijjawo mateeka gaggwanga, tekijjawo mateeka gakola ki agaafuga ekibuga kino. Ogerako be batembeeyi, abatembeeyi twabagambye abo abatembeeyi ebintu mu paaka bakole mu paaka n'ensi ku nguudo mu kibuga wakati ekyondoza tukikkaanyaako. Abaala ebintu wansi abo twabagambye abo tebakkirizibwa kubanga bavuganya n'abaamaduuka abasasula emisolo causing a traffic jam. Kange sinkana eno bwetuuse bannayuganda bonna amaaso bagegesa enteekateeka eno okulaba obanga ddala gavumenti erina enteekateeka ey'enjawulo ekwemba ku bakyala nga bano abatundira ku nguudo y'amaguzi byabwe okwebeezaawo mu kafe okulaba ng'ate nabo ebafunira enteekateeka ey'enjawulo n'ebayamba. Brand Ssenkumba yakusakidde eggulire lino kula 44 leggulo.